Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalunja batwaba ku Salam TV. Program Obutonde Bwo Ssi Musango nango muwerezao Ibrahim Bagalaliwo tuba tuguso kubanga tubera twezamu amanyi ne tuberanga tuyamba abo abantu betulaba nti tebasobodde ne tugeza kubanga tubawe essuubi okubalaga nti nabo bantu banaffe. Tubera live ku Facebook page ya Salam TV. Sobola okugenda no likinga no sharinga ate oba no commentinga ate towerabira tuli ku Start Times Channel decoder 293 293 ate ne ku Go TV nakwo kwetuli 392 osobola okubanga otufuna onaku olwaleero emboozi gye tulina ya njawulo ku za bulijjo ze tuleeta wali obaddeko awo n'olaba abantu abasamba omupiira nti basamba omupiira ne bakulaga nti basamba gwe oyinza okulwaki okubanga okirabira awo nti basamba mupiira ne bafuna essanyu ne bakoma awo naye bano tebasamba busambi mupiira wabula balina engeri gye bakola ki gye bakigaziyamu ne kyeyongerayo. Tulina omugenyi waffe agenda kuba atubuuzaako atubuulira amannya atubuulire ne gy'aviiridde. Sasa okulaba ssebo kale ssebo webale kubanga ozze ku Salam TV oze tusharinga emboozi gy'olina okuinspiringa abantu abalala. Gwatulaba ku Salam TV Football Nations Corporate League tebasamba busambi mupiira wabula nga watunyonyodde batuula genda tunyonyola kino kyavaawa bakitandika batya ekirowoozo bakijjawa kuba tulaba abantu bangi basamba omupiira naawe gwennyini atulaba oyinza okuba oliraanye ekisaawe naye ng'ekisaawe kyo ky'oliraanye tolina ky'ofunamu agenda tunyonyola kiri kino kyatandika kitya ekirowoozo bakijjawa wajje batambudde ki kye bagasse ku society ku mupiira waffe na tukimanyi nti omuzadde yenna bawulira omwana we nti asamba omupiira asooka n'amugaana n'amugamba sooka osome ebitabo obaoliawo waliwo betulabye bangi nga bamu bagufunyemu ssente kozi nago eri one of the opportunities omuntu gy'asobola okukola naye ate guddiza gutya society okuyambako ku bantu abaliko obulemu bannamwandu bassemwandu abaana batalina mwasirizi n'abantu abalalalala. Mr. Ayebale, tutandikire ke mabega background. Mwakitandika mutya? How chiche mwali mutudde wa mwakirozo kyavaawo okugamba nti katutandike ekintu kino? Twali nalina emikwano gyange nga babiri basatu. Nga tulaba legendary ziriko. Waliwo corporate league era gye twagendako okulaba. Ne tujiwagira, ne tugendayo, ne tulaba, ne tusamba, ne tudda waka. Abantu nga kwebali basanyufu wabawe ebyokunywa wabawe ebyokujja naye ne tumala ne tudda waka. Kati ffe ne tugamba ekintu kino osobola okukirabako otya mu maaso looking ahead. Ne tulaba abantu abazze okusamba nga buli omu apakinze motoka. Kubanga jukire eno Football Corporate League egenda kuba nga ya companies zino ez'abakozi kitegeeza nti omukozi afuna ku kasente. Tali bubi. Yaba betuisa bali mu corporate world. Betuita nti bali mu corporate world nti maybe bakolamu nga bwengomo nga bweyogera nti bakolamu. Bali nawe bali tebali bubi nga bantu baffe abalala. So kati ne tugamba abantu baffe abemabega bana mwandu ba orphans bali bubi jukira tene COVID yali wawe mabega kaawo nge isiza bubi abantu buli omu nga ali bubi nga bali disabled tebalina bino bye batambulirako. So ne tugamba abantu bano bwe bamala okusamba n'oyogerako nabo n'obagamba nti yes mumaze okusamba naye twali tusabayo maybe nga 10,000 10,000 mu bantu 10 ezo sente nyingi gyemitwalo 10 ezo sente wozikwata n'oziwa omuntu oli ali bubi talina fees tulina abaana baffe mu zigeto tebalina fees ate oliyo omusambi owa corporate team oba entity avudde mu club yonna gy'avuddemu olukumi yetalufiiri nga terumusala ngaffe abawansi ye terumusala naye olukumi olwo olukwata n'oluwa oli omwana afunamu ebitabo bye bibiri bisatu ne peeni n'adda kusoma wagenda okusoma tomanye kyenaavaamu be bakulembeze b'enkya b'owulira. So ne tugamba ffe katukoleyo liigi yaffe ojja n'osamba naye ne tukunyonyola nti tulinayo abantu baffe groups ezo tuzi identifyinga ne tumanya nti group eno neno for example abawala beetaaga pads oba abaami tebalina rent bamugoba waka business COVID yakajja nekagwako
kabizinesi ino ka mitwalo abiri. Wali abantu olumala okuzannya mu leagues endala, agenda wali nanywa omwenge ne mikwano gye ne basaasanya 5,000. Naye omwami wa feri kabizinesi kaweddewo, maybe akamatooke alinawo omudala gw'ennyaanya, gwetaaga 15,000 okuddawo. So ffe ne tugamba katukoleyo league. Eno league abazannyi baffe tujja kubanga tubagamba, tubasaba. Kubanga kimanyi tekibasala. Tubasaba ne tugamba, leero tugenda Kusamba. Naye olumala okusamba tubadde tusaba buli omu lunaku lw'okusamba. Jangu n'ekitabo kimu kya budget. Jangu ne peni emu ya big. Mu motoka ye nene gy'ojja ng'ovuga, teekamu peni emu ya big yokka. Ffe tuzikunganye tuzitwalire abaana baffe abali obuli. So ne tufuna ekirowoozo ne tugamba katandikeko league, tuze nga tugiteekateeka. Okutandikako league mu Uganda nakyo si kyangu. Oyitira mu mitendera. Process yali etya because oli akubuuza mugenda Samba Omupiira. Bw'ogamba omuntu kati naddala twaba ku Salamu TV. Bw'ogamba omuntu tusamba Omupiira ne tuyamba. Ajja kubuuza muyamba mutya, ayagala okumanya muyamba mutya. Ye okuyamba okwo abayingira bayingira batya. So kati process tuzze nga tugigobako okuva mu January. Kubanga ekirowoozo wakifuna mu December, ne tugenda mu Christmas, ne tugamba guno mwaka 2020 tukagutandike, tutandikeko dream yaffe tugitambuze. Ne tutandika, oba oyagala kutandika colleague wano, osooka ne weebuuza ku FUFA, Emengo, ne bakugaidinga, ne bakugamba eky'okukola. Bwe balaba nga by'ogenda okukola tebigenda kukosa ebirala ebiriko, bakuwa kye nayise recommendation. Recommendation letter gy'otwala mu ba URSB ne bakuregisteringa. Kati ate nabo before kuregisteringa baba baagala okulaba objectives bo, ki ekikuleese. Oze oyagala kukolawo ttiimu y'omupiira, teriimu biralalala, oli basically ku mupiira n'okuyamba abantu. Bwe bwo objectives bwa league. Ne tubawa objectives bwonna, ne tufayiringa byonna articles, memorandum of understanding, era kati tulinze batuwe certificate yaffe. So mu objectives bwaffe bwe tulina, mwe muli okuyamba abantu abali bubi. Okuyambako ku bantu abateesobola. Abateesobola, abandyagadde buyambi. Which kyemanyi nti mu Uganda tubalina bangi. So kati ffe tugoberera stories ezibeera ku mpewo, ku mukutu gwa internet. Ogenda okulaba story neno nti bano ne bano beetaaga kino na kino. Ffe ne tugettinga in touch n'abantu abakirimu, ne tubabuuza mwandyetaaze ki na ki. Ne tulaba oba tukisobola, then ne tugenda ne tuyamba akatono ke tulina. Ky'ova olaba eno weekend ejja tugenda kugendako e Kamwokya, twalaba story ku internet, ne tulaba story nti abawala b'e Kamwokya abasinga tebalina kye bakozesa nga pads. Actually story yali egamba nti bakozesa amawulire amakadde, old newspapers. Ne kitukwatako nnyo, ne tugamba imagine omuwalawo yali mukozesa old newspapers. Ne tulabanga pads kisoboka. Tusobola okwekolamu omulimu awo mu mikwano gyaffe mu babiri basatu, ne twalayo ke tusobodde. So kati tujja kubanga tugobereranga story bwezityo. Ne tulaba nti ono yeetaaga kino na kino. Ate nno ebyo tubikola nga tetunafuna na sponsor. Ngaffe abantu bakinoomu. Naye bwe tufuna sponsor kintu ne kigejja, ne tufuna sente naffe ne ziweraweramuko, tujja kubanga tuyamba abantu ab'enjawulo bangi. Nga tetunabagenda eyo kugundya okuyamba abawala. Otugambye mwali awo nga mulaba mujja ne musambamu Omupiira ne mutambula ne mugenda. Ne mukola kino ne mutambula ne mugenda. Basically omuntu mukubira ekifaananyi. Because bantu bangi basamba Omupiira. Bantu bangi. Ne mwe ki ekibaawula ku balala abasamba. Kati ekisookera ddala ekitwawula kyekyo ky'okuyamba abantu. Nti liiga ezisinga mwekolamu ebibinja. Ne mufuna corporate companies nyingi ne zijja ne zisamba, ne zisasula subscription, ne muzikolera bye beetaaga, ne muziwa ebyokunywa, ne musamba, olumala ne mufuna omuwanguzi, ekikopo ne mukitwala ne mugenda nga kikomyawo. Era bwe kiba. Nga neighbor w'okukisaawe ye talina kyafunyeemu, tategedde nakibaddewo, aze abadde anyumirwa just bunyumirwa, oli atebye eggoolo, oli atebye eggoolo. Kati ffe ekyenjawulo tujja kubanga tukola ebyo byonna nga balala nga bwe bakola. Naye buli lunaku lwe tugenda okusamba tujja kubanga tufunyeeyo group
ye abantu abateesobola nga waliwo kibeetaaga. Tugeza abaliko obulemu abeetaaga emiggo. Abaliko obulemu beetaaga emiggo. Ne tugamba abazanyi baffe, abasambi baffe. Kyemanyi bajja kuba nga bawuliriza kubanga tewali muntu alimako obuntu gw'ogamba nti waliwo alibu byetaaga kino na kino n'atakubeererawo. Ne tugamba nti emiggo abeetaaga emiggo bali bameka nti bali abantu kumi. Emiggo gya ssente meka nti gya mitwalo oba abiri oba asatu. Ne tugamba abazanyi baffe tweetaaga ku ssente kano ne kano ne kano. Tekali ku muzannyo omu, tekali ku ttiimu emu, kali ku ffe ffenna. Kati jjayo tuleetera ky'osobola, tuleeterayo kasente k'osobola. Then tukigatte tugende tuyambeko okubala abantu abeetaaga emiggo. Olunaku lwa tugenda okusamba, tujja kwategedde gurupu endala. Nti kati Katanga Primary School ng'essomero, toyireti yagwa. Toyireti mu kugwa baagala kugizaawo, bali mukola ka fundraising. Fundraising finger football nations corporate league tetujja kukakola konna ngaffe mmoja kuja musambe mwakapira tujja kuja tusambe we kunganya ke tusobodde kati somero najo lyongereko sinti tujja kuteka ko iyo toilet fefeka tujiteke mpaka wagula tufunye ye mitwalo ja 5 obo busobo bwa cement mugenina mu mwongerekawo olunaku lwa tugenda okusamba waliyo n'abalala bwe batubowa hall amazi eganyo okukola amazi kubanga ebifo ebisinga amazi tegaliiyo nti bowa hole nayo tenagwa mwetaaga ssente meka kino na kino kubanga kyemanyi mu ttiimu ze ziriko poti mubaamu abagagga mubaamu connections mubaamu abasobola ttiimu y'amazi eyo yennyini eyinza okubanga kuereesaamba ttiimu y'amazi ejja kuyinbagala nti waliwo foundation waliwo amaka g'abaana abateeyamba geetaaga okufuna amasanyalaze wayaling ogenda okulaba nga ttiimu tulina ya umime ejyawo negamba baliwa newanewa kati nga tulinga nga bridge econnecting omuntu wa wansi n'omuntu aliko corporate yes atasobola kumutuukira nga kibayamba nnyo mangu so yes. Kati lige yamwe mwegye mwakola tugambe abagirimu be bintu be tugamba nti abali obulungi aha kinandi gamenti bote bali target yamwe nti mufuna abantu be mulaba bali mu corporate societies exactly. Abasobola okugamba nti waba akutte 15 oba omutwalo tekugenda tegumuluma nnyo kati lige eyo muba mu mulimu teams meka nga bwe nakugambye nti lige tena tandika osoka n'ofuna procedures ne process n'oziyitamu zonna ezo processes zonna omala okuziyitamu ng'ogenda no conducting a team a corporate for example company kati nga salamu tugamba salamu twagala mu abakozi bamwe bekolemu timu kati marketing manager wamwe oba akwasaganya bya sports ajagamba gwe ligiyo yimiride etya kati olina okumutekera ke ebipapula paperwork mwe muli recommendation ya fufa gye twafuna mwe muli memorandum of understanding mwe muli articles mwe muli ebiraga nti ligi si yakugwancha kweri enyedi omusingi yes so kati tukyabulako certificate okuva mu URSB tugenda okufuna nga wiki ejja so ebyo bintu bye tugenda okubanga twatachinga nyeleta nga tubawandikidde officially so tetunafuna team as we speak naye olumala okubifuna byonna nga tubiteka ku meza nga tubagamba nti salamu twagala ettiimu y'omupiira tetusobola kujja bujja tetusobola kujja kujja by word of mouth nti twagala tuli ligi bajja kubuuza olinawo ki so tuli mu kufuna ebipapula ebyetaagisibwa byonna buli kimu okulaga nti ligi ejja kuba etambulira bwetu guidelines zonna abasambe balina okusamba kubanga tetwetaagamu bana ba super league b'amaanyi abali ku national team abasamba okufiira wabula mwagala just kufunamu ka booster collections exactly so ng'ovudde mu kuyamba nti muyamba abantu abali disabled muyinayo ebirala bye muyamba nga wogamba connections nti omuntu oba kale omulimu najja mugattako oba basically mukyakola ku kyakuyamba abantu abali ebyo by'omulimu byo automatically wali engeri gye byekolamu nti mu ttiimu z'omu waliwo n'omukozi ayinza okujja ajjidde mu corporate team naye gyali just talinayo mulimu naye gyali akolayo maybe akola kino talabanga ku manager naye kati olunaku olwo manager aze kusamba kimwanguyira nnyo okwogera naye ku kisaawe bavudde mu ttiimu emu naye ne manager abadde tamulabanga tafunanga kadde kumutuukako
Katina chijia kumuyamba kugera kukuwanga wali mchisawe, agama manager kuwa wanakapira kwa namu wayo cha mugamba. Namu gamba, munange chino chino, bichaganyi. Kwa gamba, aino kulaba nti bamulaba, manager abuza nyomu. Yeah, exactly. So, then the chomulimo, ufengamu wengu gamba ntiferigi yafe, ya connecting omuntu wa wansi, no wa wagui. Runaku retu ze, okuyamba kwa muntu wa wansi. Nitegira nti ate ono ya somali, na ibitawo bie, alinabichi na yomulimo gwagani. Ena yetu mpushinga. Netumulaga bichikwata konti ono yasoma bia masanyarazi, netula batimu ya masanyarazi. Ono yasoma bia telecommunication, netula wa mutimu za fezilimu, zikwata ku telecommunication. Mkuyambo kote muko ma mkuyamba vulnerable people. Wawula ne job opportunities, mugeza kukubanga mfunila vavu. Actually, job opportunity yesinga. Instead of okuwoli omuntu muntu, muntu alunagudia urunaku negugwako. Wakilu muwaka limo kamitu alo wakume wabili. Nasigananga amanyinti wali chidia ulimwezi. Okay. Yes. Atwaba kusalamu TV program Obutonde Bwo Ssi Musango nange Ibrahim Bagalali wondine mwami ayebale Martin okuva mu Football Nations League. Football Nations League atugambye ye league egenda okuba ya mupiira naye nga basically tebasamba busambi mupiira ne badde waka wabula nga ba giving out to vulnerable people oba to the community eri abo abantu abatesobola era tunyinji natugamba ligi yabwe egenda ba erimu abantu betugamba nti bo baliko obulungi nga Mungu yabasobozesa okubanga ebalinyisa ku ddaala nga ne waba waddeyo 15 oba omutwalo tezigenda banga zimuluma ng'ogw'omutwalo oba 15 zigenda yambako oyo omwana asoma mu ssomero atayina padi oyo omwana omulenzi atayina scholastic materials oyo omwana aliko obulemu eyetaaga akagaali oyo omukyala eyetaaga okuba nti bamuyambako mu ka business ke oba omwami. So ebyo byonna abitunyonnyodde tugenda agenda mukuumulamu katono nnyo bwe tuba tukomyewo agenda kutunyonnyola bakakola projects meka projects ki gye balina kati gy'ogamba nti gye bagenda okuba nga bapushinga atunyonnyole n'ebirala byonna tova ku Salam TV katugende mukuumulako tukomewo tovaawo.